I, Muganzi Mark Mayanja, being the returning officer in the Electoral District, pursuant to the Local Government Act, Cap 138, declare Nasazi Martha duly nominated as a candidate to contest for the election as District Woman Councillor from the Chifumanagala electoral area. Thanks so much. Nasazi Martha, LOC5 Woman Councillor na Chifumanagala Town Council. Nze mbaddeyo era nga nkomyewo ku tiketi ya National Unity Platform. Njagala kwebaza abantu bange ab'e Kifuma ddala mu butuufu munjagala mwebale kunjagala. Nsobodde okuba nga nkola byenkoze bibadde bingi okuyambako abaana okusoma, basareezi, kuzimba amakanisa, kutegeka ennaku z'abakyala. Ndowooza Mukono district mu bakyala ffenna abakiikira district Nasazi Martha nze nsobodde okikola buli mwaka nga ntegeka emikolo gy'abakyala ne baparticipating ne bafuna ebirabo, ntegekse emipiira okuyita mu parishes ne nteekawo embuzi addako n'afuna emitwalo 10 abalala 5 like n'abakyala ne mbawo emipiira abavubuka ab'enjawulo. Bingi byenkoze sirina kyenyinza kugamba nti kino bakiri era njagala okubebaza nti kaadi yange bwe yabadde nga waliwo bannakigwanyiza bagyeyagaliza mwavuddeyo ne mugamba nti Nasazi ye mutuufu kubanga ndi wa National Unity Platform agamba nti Kyagulanyi 2026 alina okutuula mu ntebe. Nkoleze ekyamazima bye nina okukola mu National Unity Platform ng'okubagulira kaadi nateekayo emitwalo 5 n'engula kaadi za registration membership card za National Unity Platform. Mbaddewo ewannalukola mu Kalulu ewannalukwedde nze nakuuma Kawempembo de nkola luli ng'ekyamazima ddala mu butuufu sirina na bampaniridde kwa nasooka kujja independent ne mpangula abalina zi cards. Kati mbasuubiza nti ate kenina amaanyi aga National Unity Platform ku luno ndi mulalamu ngenda kukola ate nina okuyiwawo omubiri ku lw'ekibiina kyange okulaba nga Kyagulanyi atuula entebe mu ntebe. N'olwekyo mwenna bananga abaliyo tugatte amaanyi kubanga tulina okwejjako obukulembeze obweffugabbi obukulembeze obw'omusivira mubwa. Ekyamazima nze ni Minister wa Health ne Gender niye ebintu tebitambula olaba nga amalwaliro eddagala lya kusika mugwe ebintu tebinaba kuterera nga bituyagala. N'olwekyo mbakubiriza mwena bannayuganda ku luno gwekka guno mwe mulundi gwe tulina okwenunula gwe tulina okugamba nti nedda ekimala tusobole okuba nga tufuna obukulembeze obulungi. Ekyamazima tuba tutandika ebibiina tubitandika ffe abaliwo abalijja n'abaliddawo era bwe wabaawo ennono zetugoberera naye buli wova ku nnono ebiseera ebisinga ensobi wejjajjidde nti ekibiina kyaffe kyakola vetting abantu ne batuukiriza naye ate ne batagoberera vetting ne bagoberera muntu kinnoomu ani ayagala ani amuwulira ani akoze atya ani amuwaddeyo akasente kati kaadi nga teyakugenderedde bantu balina busobozi wabula nga bagenderedde abo ababawulira ababawuliriramu n'ababafukamirira mwabirabye obutali bumativu bwabwe ate n'okuba n'obuweereza obulungi so nzize era nzijidde ddala okuddamu okulondebwa ku buzibu ki bubadde ku ssente zibadde zijja entono ku town council yaffe kubanga local revenue waffe mutono so nzize okubanga budget yaffe ne Mukono nkikyakamu eddoboozi ssente zeyongere tukole emirimu wansi eri. Abavubuka bo batunulidde otya? Abavubuka bange mbagala nnyo ndi mukyala wa mizannyo mu ttiimu y'Ekyaggwe nyina Musambi bamuyita Ivan Kalwa Bravo akuba namba 9 ate mu kinu mwenva mulimu team bagiyita Kalaji United ndi muntu wa mizannyo era abavubuka mba supportinga nnyo mbadduukira mu kaseera konna ke baneetaagira mbeerawo era mbasuubiza ngenda kubabeerawo ddala n'okusinga bwe mbadde kuba luli mbadde ku muluka kati nze ku town council yonna akisakaadi temberedde enzibu we na apply nga nagifunyirawo Mukama yampa ba opponents obanga banafusimanyi naye nga Mukama yanyamba nti when applying a card kubanga bali NUP yalinga enengera nga balaba nsanidde so basinzira kubanga nali mukyala wa mbavu nga nkola kadi bagimpera usafuna mbuzi bwa kadi era ne bazanyo NUP kubanga yanesigisiza obukulembeze bwe ngenda okukola tesigana giswaza wabula ngenda kugitumbula ng'ekibiina. You are not laughing. Why?
banage mutuwagire tutumbule empereza yaffe eri abantu kubanga omulembe gw'abakyala tetwenyoma mujje tuweereza abantu nebaza Katonda kubanga yampadde favor nefuna flag yabadde sinyangu naye nga nsuubira abantu bange baweereza bulungi ebyenjigiriza ebyensoma abakadde abaana nsaba Katonda ansasire byenjagala okukolera abantu bange bituuke wajidde nno ng'ekibuga nakifuna